غير له الذي لا بداية ولا نهاية. ثم أصلي وأسلم على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سال على دربه وعلى نهجه إلى يوم تبرى السرائر. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عما نواله. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. الآية أتين رزوى الله جل جلاله نجن متين أتدوى الله ومنني أتقرأ كلا نزوى نتين تشنى يياليو يجنو كسيقلاو ومقول مفو الله يجنو كسيقلاو ibanga lyonna Allah tumusaba sibingira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadi afdalu salam na buli ne yamugoberera okutuusa olunaku Allah lwalizingako ensi eno mbalamira okumutya Allah jalla jalaluhu. Allah jalla jalaluhu yatuwa ekitabo Qur'ani nakituwa nga kyetteeka okumutegeererako atamutegeera Allah tunula mu kitabo Qur'ani ojja mumutegeera. Mbaka sallallahu alayhi wasallama naatugan taraktum ala mahijjata albayda, mbalese ku kkubo eryakaayakana leyluha kanahaariha. Ebigambo ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallama bwalimu bajja babiddiriŋŋana, abawalimu bwe bayimirira mu maaso gammwe ne babibagamba, mbaka yavaawo abyogedde mu maaso g'abasahaba. Yabagamba mbaŋŋenze naye taraktum waidhain, mbalekedde ababuulize babiri n'abamenya almautu okufa والقرآن. تجز كتابك القرآن كذين كذن بلامبو موتو. ثم لبعن كتابك زنيا. وعليرو أبان الحمد لله بفاي بحفاظو. نعبت كتة. أرام لبابي ربي لا. كمان جبين تبي حب الدنيا وحب الآخرة لا يجتمعان في قلب المؤمن. Okwagala ensi n'enkomerero tebisobola kunywera na kubeera mu kifuba kya muddu bibiri makubaako kimu. Kati omwana bw'akwata Kulaani najja nadda mu by'okuyiriba, najja nadda mu bintu eby'okuyaaya obuyaaya, gena okwekanga Kulaani edduse, tekolagana na kino ky'oyingiddemu. Tetuba tubakubiriza ebbanga lyonna nti musomesa abaana bammwe ekitabo ekyo. Kiri kimu teri yali akikyusizza, n'abagezaako kikyusa olaba Alla enfunya gy'abafunya Qur'ani. Alla yagituwanga ddagala, n'agituwanga kubuulirira, n'agituwanga etutaasa bingi. Osobola okugamba ku mukwano gwo n'omugatiwaayi twali badde tweyigiriza Qur'ani, ali mu sipiiya w'amasimu najja ebirowoozo bye n'afunayoseeka n'amusomesa yasalina neggwako bagenda mu muziika ng'alina kyalaga abantu. Tomuddu oyo gwolaba abadde amazeeko ejjuza esooka, ne mutuula emyaka mingi, ne mutandika n'owalampa abawalimu byasomesa oyo situbitegeera oba waawa yavaawa, naye nga nejjuzo amma tebasobola gikuwa tilawatan okugisoma ng'ogirabako n'ogimalako. Neggwaalyo yavuma, gwali eyo atatuula mu maaso ga seeka omu ajja kukubuza oledi wabula dda, oledi wabula dda, kuba Qur'ani ekulemye eyali kutadde ku kkubo egolokofu ogirisaawo. Naye ebintu ebyensi bibanguyira,
mwine mikwana mingi ejaba imbi buririmba lwafulumya gwalu sasanya mukizimbe ngera no muimbi amanyita ambasada woluimba luno ya Abdallah atunda Samsanga Quest Plaza nanga kulane nabana ayita abana saza tisye jumefa ngatoyi muse efa chovola ba tusabira nye bisere bisinga abayimbi abavudde bagacha a kasome kusoma Qur'ani kwanu kwanga mvuka mitamudra Allah yasasira yasiramka yangachinze sawa ya nabi nebyo kuimba mbitabu khali mbita chichicho ya gala chinja gala kusoma kitabo kino njagala dobozi lyange atisi ndireta kwa maso gaba ntungaza kurembe detarawehe mwecho mchina abana ba mumma ba bigiri mba tute masomero nga dini wajisoma muholide Qur'an mwari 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 imbi abatu soka abatu kurembira omyele wangalia mchibuga cha Iraka wa Baghdad kasira kasuhabu mnene wechitibwa Ibn Masudi ngachari wo mwari msajja wabutumbu gulunga mumpimpi Ibn Mas'udi oyo munene mubasomi ba Qur'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam avawa mtulaze nakantu mba mwagala okulaba kubasomi ba Qur'an mutunulire ku Ibn Mas'udi ne Abu Musa al-Ash'ari abo bazibu heya ino msajja wabutumbu era abamu abamanyi kwa santi yali engoye zo zikweya olw'ensonga bwe yayimukanga mu bwati oba asitula kugulu abantu basekereranga entumbwe ye nagendaga ya rasulallah entumbwe yange eno entumbwe yange eno ya rasulallah nsabe olwange liyiteko kakongovule lukeko wansi nabbi namugamba nti Ibn Mas'udi nkukkiriza dalulatan ng'ayina ekimusonyisa ekyo ng'akirina era tewali bujulizi naye sahaba yali musomi lunaku lumu abayita mu Iraka kubanga yeyetolanga ekibuga ekyo ekya Iraka ne yetoloola obudde obwawungeranga ng'agenda atulya ku bantu salaamu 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 nga talina nakyabeetaza obula salaamu ate naye enkola y'abasahaba asiri we yaggwanga abamu n'obujulizi obwo abazikiri babuwesembesa kubanga bo asiri we yaggwanga basahaba mayimba bagavangamu ne bayitanga mu bannaabwe ne bababuuzangako ne babalaamira okutyatagana Allah batya Allah mutya Allah tya Allah tya Allah nze ngensi yeyali enkola yaabo abatusooka almubajjalin min almubajjalin abanene mwaba b'ebitiibwa naye abayitaayita waliwo omuyimbi eyali omunene mu Baghdad bamuyitanga Zindanu Alkhindani oyali munene mu bayimbi hatta taina we yayimiriranga ayina wagenda okuyimba okujjako ng'ekibuga kyonna ekya Baghdad kyaggwangayo bwe yakyalanga mu bibuga oba byawa oba byawa yaggwe gwatwala nti omuyimbi wo katwale kenzo musiraamu mashallah amukumira obusiraamu bwe Allah nga bwajja ayina wagenda okuyimba abantu bonna baggwayo awulirize bawulirize ebigambo bye naye ajja mu Baghdad amawulire gasaasaana Zindanu Alkhindani Almubaghdad agenda kuyimba okuva essaawa z'ekkumi bayimbanga bo misana siyona ebyaffe ebyekiro bwe bayimbanga misana ngensi yonna ebalaba saawa kkumi paka kumi nabbiri abo nga bivaawo magalibi abamu nga bagenda nga basaala abalala bangana abasiraamu baabangayo bamufuwanga ebintu bingi naye Ibn Mas'udi aba ali mu kutambula kuba yayitanga ku main road nga kuliko abantu naye ku luno agenda okutambula agenda okulaba mu main tekuli bantu ate obudde bugenderera n'atunula gy'alaga nga awanvu nga gakampite mu kkubo lino mpulirayo abantu nga tamanyi kikiri awo n'atambula n'agenda n'abayitamu agenda okutuuka kumpi wakatikati eyo w'abantu abayitamu baamuwanga ekitiibwa bamumanya nti ono musajja wa Katonda ono sahaba omunene omunene imaamu we Baghdad mu Iraq ne bazza ebbali eno sahaba neeno ayitewo ne security y'abantu n'ayimirira sahaba soka owulire gwe imaani kali n'ayimirira sahaba ng'awulira omuvubuka ayimba
ngedobozi lyali lisemu nawakanya alabanya ayimba oyo awaganya alabanya ayimba kisa li mukitabo kita tarikhi albaghdadi ekya abubakari ahmad bun ali bun thabiti getumaninga khatibu albaghdadi ani ayimba agenda okujira bwati nga yezindanu alkhindani akhadha ridaihi yajjako bwati ekitambala kye sahaba nakicula bwati ku mutwe nakiwamu ku bavubuka abaali awo abalina security gwa nti omumanyi nti mumanyi nti kikyo nti mugambe nti kyekirabo kyemuwadde naye mugambe ti laukana sautuhu singa eddoboozi lyalikozesa min qiraati kitaab allah mukusoma ekitabo kya allah abuuza kiki kyayinza okufunero nga tumuwa ebirabo bingi ngaeno tumuwa ebitiibwa yaga nti ekitiibwa kyemuwa bwanasoma kulaani kijja kusukka sahaba natambula nagenda teyavuma teyakakkana teyagaana kuwuliriza nasituka nagenda naye onamala okuyimba ebirabo babimufuuwa omuvubuka oyo ajja n'ekirabo kyekitambaala akireeta akiwe akimuwe zindaanu alkhindaani omuyimbi omukuku navu akikwata nga kiwunyaaka woowo abuuza mani lladhi aataani hadhihi rida ani ampadde kino ani ampadde ekitambaala bamugamba nti sahaabun yuqaalu lahu abdullahi ibunu masud aljarih owekitiibwa abdullahi ibunu masud yakikuwadde naye buuza ayogereddeko bigambo kikuba baali bamumanyi munene ayogereddeko bigambo ki nebamugamba nti aga singa eddoboozi lyo lino olijjayo eno mukuyimba nosomamu ekitabo kya allah nokeera encyanga gwakulembera abantu ekitiibwa kyebakuwa olwaleero kijja kusukka ngaate teryakukyayi byonna ebirabo bye bamufuuwa okuli omwenge okwali sente okwali jita okwali n'abakazi yabirekawo nakwata ekitambala kya sahaba nababuuza akuttewa ekiwuuli wali ajja munoonya sahaba atambula ayolekera dairekiti ku masijidi abakoonako kyembereganeko bannaffe funa batuula amukoonako amubuuza nti wai bagambye mpadde ekitambala kino nti ye nkikolere ki ntyantikuwadde buwi nesenga eddoboozi eryo olikozesa mu kusoma quran wulira wano yamuga nti nsaba onsomese quran tekiwa haramu muyimbi kujjaku nga nti bukhari nsomesa quran sekagundi nsonga muyimbi naye onajjaga nti agamba sahaba nsomesa quran bino tubiwa mubifunemu ekyokuyiga naddala bayimanikaali mubifunemu ekyokuyiga nkyabo babanga bakumpi ne basahaba naye baalaba abantu aboonoonefu tebabaddukanga tebabatya tebabavumirira sawau baali basiraamu nga mmwe mujja abayimi teyimbi musiraamu tekibanga ninga oli muyimbi nga toli musiraamu mugaeti no lyoliko zambi naye asobola otutoleeza ba obusiraamu bwesahada agikola atya agirina bbanga lyamala nga tagenze mushiriki abdullahi ibunu masud amuga nti nzikiriza ngenda kusomesa naye ngenda kukuwa kuba yalimanya nti serebu bwanasomayo aya satu nadda mu bantu bino ayinza obbivaako naddamu nawamu abantu akapeera nabaga nti nkuwa akakwakulizo enyumba eno tugeza noddamu n'ogifuluma eyange njagala ogibeeremu tuula mu nyumba eno okutuusa lwe ndigamba nti kolaki teyaddamu kufuluma sahaba bwatyo bwasomesa ono omuvubuka omuyimbi emyaka gigenderera asome quran agitegedde abdullahi ibunu masudi anafuwa bamunoonye ku solatu magharibi talabika ali mu nyumba anafuyidde ddala zindaani walkhindaani amukutteko atuyanirira abdullahi ibunu masudi abasajja bajja abanene bamubuuza twe sahaba aliwa nga tutula batusaasa ne bajja ne bamugatoi twagala kusaala naye nga tutulaba tujja olwadde wanafuye tufune atusaaza nabaga nti mufune abasaaza biri alinaga nedda nze nvaawo naawe abdullahi ibunu masud
Nabaganti kana mbanga muti de na itabaita muyimbi zindanu alkhindan namganti oyogemba wadde nganeba no bamumanyi nti muyimbi nenga tebamanyi tulijaso machi tulijaso makulan nenga tya nedda kenzo atusaze tekisoboka king saha hajja tusaze hagera tusaza chi Abdullah ibn Mas'ud aganti oyogemba wadde tebaka tedda okujja konga nawo gena salire mabigadi Nasuka agai munkwate kongende nibagenda paka masjidi nabasazeraka esalatu al-maghribi nasome sura 2 enene ezechiwa naye dohozi yakusa mukusoma masjidi yonaye wunikirira nabali ebweru wa masjidi bonane bavayo balinda anyasazizoyo edobozi ngatuli yange lyali lyo muyimbi Agenda okumaliriza nga izindanu al-khindani. Esula zegenda okusoma tugenda sandika mukutube yokubiri. Nabaga nti oyogwe mbalekedde. Bwe nfango ye imamu wamwe. Buna ne bakona musitambu ntukikiriza. Abakyala ne bajja ntusaba tusomese Kurani. Yali omuyimbi bo wakapere kati abasaba. Tusomese. Teyagana nga tula masjidi nasomesa. Abaana b'abasiraamu ne bajja ne basoma Kurani. Tijja tufunawo. Tachireti gwakutani ko jisoma ko eje myaka sawa obadde mubbi abasinga mubadde bayiri basimu nyom no mukibuga Allah kuisaka kasubika toteredde tachigana kutula wansi jisoma tachikugana tachigana omutego gucha asobola leka kulowaza jine myaka satu mwecha tukulane nyuma mbuto hanya gamante nyuma mbuto kulane basahaba bajisoma bakulu basahaba bajisoma bakulu Uthman ibn Affan Muchiro, mchala uye njini ya tunyumiza Muchiro Buge nekera kusubu hinga kulana jisomi ya mirundi esatu Asala layi Eji, ngewedeke mirundi esatu Oyo sahaba Oyo sahaba Uthman ibn Affan Kulani tainawe itasomoka Tujisomi tuyengile kubirundi Tujisomi tufune kubitibwa Jisomi tereze dozi أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إن الله هو التواب الرحيم وهو البر الكريم إن الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل على الحي ونستغفره وتقى تمتين لزي الله جل المولى ومنين بغانا بانغا بيبي تيبوا مبالا أميرا أقسم اجتب القرآن سواء أقسم يميرون دي ميكولنا نبو سمام آية تنو Nenga bulikana kuchivi kudeko Tetu chereka Haba singano kutunda Ilansi nyiganyo Baseka haba sababa ntu kulani Na imiri ya muziki tuwaga leo kulani Kulana abiri Kulana satu Haba siramu nebasura ne mugena ne muzitunda Na imiri ya wantuwaga leo kulana abiri Tuwafuni haba siramu kumina mkaga haba piasiku haba anjiri Na eje nina Nga chikola mbele yobulimba Nga simazima Wallahi Omulia omezdambile weba gala dene Sima chogena sasura namba ya basira mbana Bate bajja kubayo Omudu naleta walue yangu za kulani Nga mulimu stamp chigamo chigamo nti wakfu Nenga nete de kulani Rukumi zigule nga ulema jingu za satu satu Yazguzoye Yazguze Nunga shekha atazino Hega tseko mami Batuwe bilabo nabade mba warabu Alhamdulillah ne bazimpa Babade bazwade kwa kufuna hila azimpa de Kwanzu wakwa denga business Tebe tono onyeleza Zaya anonyeza Na wala nasomila ni aya Wala tensa ulfog Omudu asoma aya mubintu Hebi tajia Nunga sija kule mesakutunda gende Wala nazi sija gula Tabanda giride wanonti mba kuzi Nunga taa Nenga mwachi Haba imbi Bomba mwina mkwano kuka mwini mgantali kukusuma kuku Qur'an Walo mwini ya sila mke mabega kawa Bamuita rabbi Jennifer Grout Mchala mwini imbi Mumirika Abadai ni achitibwa Allahu akbar Nakati Achina Kwa ya abadai mwini mwala Nenga bwayimbe dobozi lye namterede ko seka wanyu musajja mukuru Sheikh Nkata seka na egalo kabana gati yona baddo muyimbi na onakulumu
nga yakasiramu kabamubuza kiki kyosinga okwagala munsi yagati idkharu sururi ala linsan kuyingiza sanyu mubitibwa byabantu era abayimbi abasinga olabanga ansa yabwe kanze njagala kusanyusa abantu bange kusanyusa abafaani yabwe naye bwetweyogera idkharu sururi ala linsan kuyingiza sanyu mu bantu bambuza ati katato kuyimba okutadde okwalisanyusiza abantu osiramuse yabaga nti laisa dhaka secho essanyu ogenda libateekeramu wa min qiraati kitaballah mu kusoma kulaani era n'atuwaamu kye bayita sampo n'asoma kulaani jalla almawula ne bagituweereza ne kati newenje asoma esula eyitibwa sajida ne mulku tabaraka allazi تبارك الذي رواتي نبي صلى الله عليه وسلم يا دامت إن في القرآن مقران أيو فيه 30 آية مريمو السورة تيكا كوتي كانتو فيه سورة وابلا كوليكت جانغا وينجرس فيه 30 آية مريمو السورة أين آية مكمية ساتو سفعات الرجال egenda kuwolereza omusajja hatta ghafara llahu lahu tusallalu ala musunyiwa byamana n'agamba nti huwa tabaraka allazi biyadihi lmulku yeyesuula kogisoma busomi allah egenda kuwolereza oyagala toyagala nabi sallallahu alaihi wasallam nagati man qaraaha yenna asoma essuula eyo essuula ki tabaraka almulku n'ogisoma paka weggwayo la haula wala quwata illa billah yagamba nti waffa fitinata lkaburi allah kutasa ebigezo byakabuli ebigezo byakabuli subhanallah kabuli nebibonerezo byayo tuvala wasahaba haditha ibuni masudi haditha ibuni masudi ojja kugira bamuuza mu kitabo ekitabo tafsiri lburhan kitabo kirungi ibuni masudi agamba nti daraba badu ashabi rasulillah omu ku basajja ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama yatambula n'agenda n'azimba khubaahu fi lkaburi n'azimbawo katenti ku kaburi naye nga tamanyi teno kaburi benkuba eyitawo ettaka zaali tezabanga zino nti ngulomevu ba bwe yayitangawo ettaka lyakkiriranga nagati yajja na ng'anoonya wateekaku mu asikari kakampu ke watandika okubeera tayina n'alaba ekifo ekikalu n'ateekawo nga tamanyi nti azimbye ku kaburi lama faragha bwe yamaliriza okuzimbawo akatenti ke yeebakaawo agamba nti mba neebase wasamia sautu nempulira eddoboozi sautu linsan yaqra'u suratu mulk hatta khatamaha nempulira eddoboozi ly'omuntu wansi wentadde okutu wansi eyo nga waliwali mu kusoma suratu mulk hadithi ntuufu nyo ya ibuni abbas radiallahu anhu heri ne mutirimizi naye mwenyini mweri newulira waneeno sallallahu alaihi wasallama ono sahaba tenabimunyumiza yabitumizaga nti mani yongenda okuwulirya nentya bwe yatya nadduka najjeri nabbi saa sallam nagati ya rasulllah mu butuufu mbadde we mbadde nenteekawo kakampu nga njagala kuwangalirako eyo nabi situesi byange nayeza okuya wali yasoma kulaani surati muluku paka weweddeyo wendi wali watya ngeza okebera okucura bwensi ngeza okujiragira nga ettaka ligondo kakasanga wansi kabuli ya rasulllah ngampulira ntidde wansi waliyo abasoma kulaani nabbi sallallahu alaihi wasallama yamugamba nti hatha essuula eyo gyolaba yamwanukula namuga nti mania min adhabu lkaburi erimukutaasa nyini ye yagisoma wansi mukinya vaayo jja wakantuko genda ononye wonzimba surati mulku tabaraka allazi biyadihi lmulku biyadihi lmulku la haula wala quwata illa billah essuula yaliyo ku bijje tubatukomekereza najje yasoma surati takathur alhakum takathur hatta zurtum lmaqabir bana ebi ebintu mbiwulize kulaani siki mumukisa mwe mugiyitako buyisi naye muwulirize obulungi bwessuula kuva we nategeera we nagisoma naye ntegeera obukulu bwessuula eyo sirina lwenvaka sirina lwentambula ne bwe mba ninnya motoka tisinyisoma mukama nemmanya eina aya 8 waki nabbi agitukubiriza yagamba sallallahu alaihi wasallama mumpulirize abatakimanyi man qaraa
منتو يناس ومسورة التكاثر السليت وألهاكم التكاثر من فريضته مصلاة زوب والتكا نادي سمانغا مويري جاتدكو هي سبحان الله كتب الله له أجره مئة شهيد الله مواندي كاكين بيرا زابا سجد سكم يابا مزوك في رمطال والدين ومن كراها في نافلة ينادي سماتمو مزين الزسنة نغابلو تسالة تسدير عكازة في بيري نوستوكا نسرير عكبيري نوادي سماء كوين بيرا زابا سجد تكومي تكومي سبحان الله أما كمية عتانو خمسين أكوين بيرا زابا سجد أما كمية عتانو قولي لنا وانو وانو وطولي صلى الله عليه وسلم يونجل الزاكا غامبا وصل معه وصل معه نافنا الله نموير الزابا غانو كسالة ناية نوان وطولي سنغتنا جسوما مصالة يفي الله توير الزابا غانو كسالة نفي أربعين من الملائكة صفوفا صفا بغينا كسالة بغينا كتويغة تاكو لين زابا ملائكة أما كميانا سماني بابا بابا مكابو نيلين زما كميا مكا سورة التكاثر تمجيتا يا كوزانيا صلى الله عليه وسلم يا غاما انت من قرأها ينادي سما عند نومه مكسيرا عند اجندا كويبكا لا حول ولا قوة الا بالله عند نومه عند اجندا كويبكا يا غاما انت روف الله فتنة القبر الله متاسر الزمو بيا كبري وكفاه الله شر منكر ونكير نامتا سنبي زيتو نبي نني نبي بوزو يا منكر ونكير وانسمتنيا ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Allah genda kubuza kubyengera biyakuwa musimu wabikola muti no bugagabo naye ulire waneno munene aitwa Imam Sadiq yagama man qaraaha yinana asmej esureyo najisoma lam yuhasibuhu Allah bin ni'ami Allah tagenda kumubala byengera tagenda kumubuza sente za muwadde musimu fi dari dunya ngachari musi Allah tagenda kuzikubuza ko kunkomerero kusoma busomi sureyo nayengera kuna ganti wa man qaraaha yanaji soma fi waqti al matar mukasera nge kubetonya oba inda nuzuli al matar nge kubetandi soku tonya ghafara Allahu lahu dhanbuhu Allah msunyi wa mazambi gamvunana na ganti wa man qaraahu yanaji soma fi waqti salati al asr mukasira ka salatu al asr kana amanata lillahi azza wa jalla au amana lillah abaliko bukumi wa Allah abaliko bukumi wa Allah ila ghurubi shamsi okutuka enjuba lwegwa min yawmi thani pako olwenkya inda salatu al asr tivula banabi sallallahu alaihi wasallam yagamba basahaba yabagamba nti ala yastati'u ahadun minkum mumwiti waliwayinza okusobola an yaqra'u alfu aya min alquran kulla yawm asobola okusoma buli kanaku aya lukumi mu quran basahaba bamga ya rasulallah iman yastati'u an yaqra' ana asobola okusoma aya lukumi olunaku buli lunaku buli lunaku nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti asobola ekyo liman qara attakathuru kulla yawm yenasoma surati takathuru buli lunaku kaannama yaqra'u alfu aya abanga asumi aya lukumi uzita zaku zanya sura ya aya mnana Allah kuwamu empera akuwamu aya lukumi that's why yajisoma ابن مسعود يجمل امير انيو نعم قالت عليك بالتكاثر عليك بالتكاثر وكل امير السولينو السولينو كل امير السولينو كل امير ويمالا ونغاملات يوكفا نعم لامير سورة ياسين نبيرون جبيتو جاكو يوكيراكو بغاندا بانجي تسمين يتابي تو قرآن وربيرون جبجيرم تويجي قواتكو الله تجند تولي كاتيكم قرآن ورلزا يجسما يولرزا يجسما إن الله يرفع أهل القرآن أقواما بنن كجسم الله يبسطل ما دالا ويضع به الآخرين أبا جيتكني بقام أنت بنبي أبا بخاري أبو الله نابا ككني واسي ويقاتي يتلي شو جنوك فانغو إن أي سولة زساتو
nga wazisoma miaka jeje jobu kuru leka kula wazanto lulimi ruzibu nga sobulo kogere uru China nga ugenza kusubula nuyugere uru Japan yahe nuyugere uru zenu uru zenu nuyugere uru Taki uru tekeno eze nimi zogereka kululimi uru China uru Arabu uru Singolu uru China murumani bigambi yogere na punchuno tumi abantu bana mani ya golo uzori kuomu neye nga buwe batyo Luwalabu lulimi ululifase eri abantu Allah yalutu wanga finna tulusubula bugayavuo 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 bonoga no kujisuma omwana wanyizo obutakugasa nebo noteka yo kalatisi omwana mu Qur'an nabako aya zasoma nategera ayinzo kuleta inspiration nawe notaniko kujisuma budde we bufunda twali yongeddeyo okulaba esula gye bayita takathuru na haditha abiri musatu ezijikwatako esula eyo nebirungi byayo bogirabanga ngogibikudde mu Qur'an gibereko kale at least zine nene zinzo kulema nere itako kweyo etono ojisome nga buliru naku Sheikh Mnene Albani rahmatullah na Sheikh Fauzan mubinene Fauzan yeye yogira yayo ya jogira na agama ntumuntu asome sure yo na ajisome mirundi ena oyo achari na umulamu Sheikh Fauzan Allah mshasiri muna sunna sione ibn taimi ya mfadi ya chireta na eche njagalamu ya agama ajisome mirundi ena ena buliru naku Allah wa chitibu wa mugaziza byanfuna byanfuna dukari ganye jisome renti ya ganye soma subhanallah takathur alhakumu takathur hata zurtumul makabir ukujivuna nari jivunu dina ya kade kubanga tubatu jaku wanvu wanyo Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala Ibrahim na kahinu majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكيل ومن أكل الديدان اللهم بجل وجوهنا يوم نلقاك وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا للحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا من وسط الجنة اللهم أمتنا مسلمين.